ataddemu mangi nnyo okulaba nti mufuna service era nga zibatuukako. Mwekubire obugalo, mukubire Madamu Jane Baleke obugalo bw'amaanyi. Mukyala ayagalize ennyo omuntu okuba nti ali bulungi. Omulimu guno si gwa bya bufuzi. Eno programu yakujja muntu mubwavu ali wansi ne bizinesi entonotono. Omulimu guno si gwa kugaba ssente. Kyova olaba nti tunoonya wansi kyokola kye tukuwa. Nti nze bwe naatoola akakadde oba $50 nenga kuwa, enkya ogenda tuuka nga tolinawo yadde n'ekikumi. Naye ekidomola ky'obutto lita 2 n'eŋŋaano katoni ogenda gisiikako ebbanga ate sente omala ozirabeko, ate zikuyambe ne kapito ebeere nga yeeyongeddemu okusinga okwata sente ozikuwa. Ekintu kino kibadde tekiriiwo, naye nga mugamba gavumenti tebayamba, naye nga muzeeyi ye agezaako okukola ki? Okuyamba, but nga tebituuka. So olwaleero Faiza agezaako okulaba nti ekigendererwa kya pulezidenti kikutuuseeko wansi gy'oli. Era olwaleero tuzze wano okubakwasa ebintu bino okuva mu ofiisi ya pulezidenti. Ofiisi ya pulezidenti ekoze omulimu gw'amaanyi okulaba nti muyambibwa muve mu bwavu. Era tubasaba mulonde nnyo abantu ababakoledde ebirungi. Mutunuulire nnyo abantu abagenda obbasakira oba obbayamba okuva mu mbeera eya wansi okweyongerako. Temutunuulira muntu kkala ye, wabula mutunuulire obusobozi bw'alina okumuwa akalulu ke. Embeera eno tekomye leero, era buli omu ali wano kyemmanyi wandaba era omanyi. Nze nkumanyi, manyi ne wookolera. Ne bw'ova wano n'ogenda Embalala era nkufuna. Ekigendererwa kyange okuteekamu ssente zino sigamba nti ndi mugagga. Nedda, naye nnumirirwa okulaba nti naawe okola ki? Obeera bulungi. So kinnuma nnyo okulaba nti ntuuse ku mudaala nga ow'ekyalaani we bakiteeka wakijjawo oba wakitunda. Awo mba nja kunoonya paka nkufune. Kuba bino si byange wabula bibyo na famire yo. So mukuume ebintu ebibaweebwa okulaba nti mubijjamu ssente zibayambe zibongereko. Si bya kutunda, si bya kwonoona, wabula bya kwezimba, kuzimba bizinesi ne famire yo efune mu programu ya pulezidenti. Sirina bigambo bingi nnyo, era meseji yaffe nga pulezidenti bw'agamba nti ebintu nga 2-3 bikoleddwa, asigadde yeggwe kuba agezezzaako okukola enguudo muziraba kwe tutambulira ogenda okukola. Bwe tugenda okukola ng'ekkubo ddungi ekitegeeza ojatuuka mu budde ate oveeyo mangu mu budde. So ensonga ey'ekkubo weeba ewedde, gwe woonoonyeza ssente weewalina okutereezebwa, era weewano we tuli mukola ki? Mu ttereeza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amannya Bampitandase Faizo, bagenda basoma amannya buli omu n'ekintu kye w'oyimirira. Mwebale nnyo. Pulezidenti bwe yatuma okola, era mbeegayirira mikwano gyange abali wano, mbasaba mubikozese bulungi era gundi sirika kwogera. Kaakati ndowooza mulaba nga ntambula ncekinga ebintu bino. Nze situula era temulowooza nti mugenze biwedde, era mugenda kundaba nga nzize, ate era wenzija sikukubira.
kujjako nga nkusanze toliiwo awo nenkunoonya. So mbasaba mubikozese bulungi tufune ebirala nga bino birina ebitutuusizzaako. Era mbasuubiza nti nze nkyaliwo mu ggwanga era tujja tutambula nga bwe ndina connection zammwe mwenna tugenda tambulira wamu nga mufunamu mu gavumenti ya President Museveni nga wendi. Sinana byakwogera kubanga munyumye nnyo. Abakulu beebaza okutuyita wano okutukyaza wano. Tufu kino kyedawa nange mbadde sikisuubira. Banna gano mazima gennyini. Banna neebaza muzeeyi President Museveni ow'eggwanga afukamidde mavivi gange tufu muzeeyi obeewo. Kubanga kino kyotukoledde bannaye fe abacapati mazima engano obutto bannaye nze simanyi kumanya oba nabyetikka ntya. Bannaye toyakaza ntu yonna obeewo emyaka gyonna. Bannaye mwebale kujja mwebale butanswaza abanga bomu bino sayuti soko okwebaza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni kubanga ffe tuli bazzukulu be era twebaza nnyo mukama waffe Yoweri Kaguta Museveni okujjukira bazzukulu be. Puroguramu zino zibadde zijja zibeerawo naye nga tetuzifunamu kyokola lwaki tubadde banyiivu nnyo. Naye neebaza Yoweri Kaguta Museveni okuyita mu babaka be mu Komanda Faizo n'aba nga puroguramu zino naffe batujjukidde omuntu wa wansi. Neebaza Yoweri Kaguta Museveni mukama wange ffe baani abacapati okutujjukira. Abantu abasinga batukozesa mu bulumi ne batuwerabira naye abo Museveni tetunaaba nakutuuka kulonda n'atujjukira. Kyobola abanyimirira wano okubasaba bannanga abacapati namwe abachipusi tuwagire Yoweri Kaguta Museveni ekiresaatu kiwangire. Era obubaka bwange bantwala eri Yoweri Kaguta Museveni mukama wange taata atuzaala ngaffe abazzukulu be tumusaba puroguramu eno yeeyongereyo etuukire ddane ku muntu wa wansi. Bwe ziba ssente azongeremu mu puroguramu eno kubanga yeno puroguramu ejjukidde omuntu wa wansi, omukyala, omukadde, omuvubuka naffe bamufuna mpola ng'abacapati n'abachipusi. Ffe waggulu erinnya eryange nze Mukwaya Denisi nga nange ndi omu ku baduumira abacapati. Yoweri Kaguta Museveni wambaala omwana w'omulaalo ekisaanga mu kinongole neyansiza nnyo neyanzeege mpandiika nangamba kakati bano bamalanga mukutuwandika bikase nabikoowa nayo bajanangamba nedda bino bya ddala mpaka we namala nenzigyayo enamba y'essimu amanya nanini namba nagimuma ngimuwadde leero kwekujja nenganamu kubanga jjo yakubya essimu nangamba wegundi mukansanga jangu nenanga muntu tunakujjuliza wano wano bituufu nzijja jangu saawa 7 saa 8 tujja kuba tutwayo. Ekyamazima natuuse wano saawa 4 ez'okumakya. Museveni tukole byaddala okukola kirungi obeera ne mu bantu ng'owulira yekwe. Nziza ne koyi zitadde ne mu apron zizi nsinga chipusi ku makya muwogo n'amagi ayagadde amagi ne muwogo ne kyayi muka kyayi mata
sirina neyakisanye ku lwekyo zeri kumuwa kalulu banange tulonde okulonda kungi batuwadde ne kapito kikikyo eyampandiika ng'onkaka nkwetondedde ensonyiwa leero ndimusanyufu nnyo zamanya gange mpitibwa Esime Poli nsibuka Kanungu district nkolera ku musajja alulwa ndi mukyala wa saluuni nkola ku mbiiri z'abakyala saluuni eyange bagiyita eyitibwa Eden Beauty Center bannaaye ekiko olwaleero luno nkyewunyiza nange mbadde sikisuubira baatuyitamu nga batusaba amannya naye nga sisuubira netunatuuka ku kino bannaaye neebaza nnyo gavumenti ya movement okutukwatirako naffe bamufuna mpola nze nasoma nina degree in business administration naye ate saluuni gye saasomerera ekiri awo yesinza okunyingiriza neebaza nnyo puroguramu eno okututuukako naffe abawansi ne mutujjukira ne mutulowoozaako mukulu Faizo nkwebaza nnyo ssebo weebale nnyo okutulowoozaako neebaza nnyo President Kaguta Museveni nga nfukamidde ate nsaba tumuwagire addemu atufuge bakalasi neyanziza nnyo mu maaso ng'atufaako naffe tujja kumufaako era tumusuubiza nti mugujja bwe kataligiri enkoko eribika amasumba n'olwekyo basebo ne banyamuukiriza akaseera kano tulina abantu bangi nga puroguramu bagambye kimaako n'engoma nga bwogikuba ekyuma kisitule bulungi ne bano bonna abazze olunaku luno okulaba nti musirikeeko nja kuddayo nabyo amannya mpitibwa Ndase Faizo nze coordinator wa Youth Wellness Integration Program okuva mu office ya President. Programu eno tugitambuza okuva mu 2022 era tubadde muno mu Kampala mpola nga tutambula naye ab'omukisa ogwasooka be baasooka kati guno leero gubadde gwammwe era mwekubire mu ngalo ez'amaanyi. Omulimu guno si mutono nti nagwewa ate ne President nanyongeramu amaanyi okunzikiriza ogukola. Nasalawo okutambula ku ground gye mu gavumenti gye tulimu. Omulimu guno tugutambuza ne State House Controller Madam Jenny Wareche. Ekyalaani kino genda okikozese bulungi ogaggawa